Abantu abasoba mu 10,000 mu Gombole ekibalinga mu disitulikiti mu bindi abaganyi b'okwesinza ku ttaka ly'ekibira kya gavumenti ekyajambisi basibiddwa bwe bawereddwa ennaku 3 nga bavudde ku ttaka lino bamaze emyaka 15. Tusaba pulezidenti tuddewa abantu abo wano nga mwe mutulawo nga bwe twenkana tuddewa ssaawa ya leero. Bano bali ku byalo okuli kyampisi, Ntunda, Kajunju, Bweyendere, Mbona, Kiteredi ne Bibungu Kaleega nga balumiriza abakulembeze baabwe okuli n'abakama Paalamenti okubagobaganya be balumiriza kuliko mbako w'Ebwekula, Joseph Kakooza eyiro mbako w'essaza Kasambya, Mulindwa Patrick n'ombako e Kasambya aliko Mbwateka Mugafa. Mbwateka mubitulaba Mbwateka mwabo n'abasa baabo bagundi Meja Kakooza. Awo bonna baasaba ate mukuulira nawulira nti ne mulindwa naye yasaba nelwakuba yaweebwa walala n'atawe bango. Ssentebe w'eggombolola ekibalinga Mbonye Palacio agumbudde abaka bano olw'okumanya nti ekibira kino kirangiddwa okuwa abantu basimbe emiti ne batasobola kutegeeza abatuuze bano mbonye basera okuzza ettaka lino bakolereko ebyabwe. Eyasooka okutegeera mu kifo ky'okujja okututegeeza tusabe ate ye niyeesabira akolimirwe ne banne bonna. Akolimirwe! Ombaka Kakooza akkiriza okusaba ekitundu ku ttaka lino hekitaaya 6 mu kifo ky'ataana okumanya wabula agamba nti talina kigendererwa kigoba bantu ku bibanja byabwe. Ebbaluwa empa ekibira nagifuna myezi 6 emabega naye tebatubuulira nti mugenda wa. Ye Mulindwa Patrick yeganye eby'okusaba ettaka lino nga bamuwayiriza aga bagenderedde okulonda erinnya lye. Eyakyogera ddala bakaluka mutwala ayola kunsiga ki eziro esaya nga kibira ludda wa kyampisi. Babantu balaze okutera okusindikirizibwa nga tebayiddwa mukisa. Bwe tulaba nga tetuyambibwa tujja kwesitula tugende waabo abaagabana ekibira kyaffe tukampingeyo. Teri gavumenti esobola okugazetinga LC nga eri ku ttaka lyayo yandibadde tekikola ebiseera byeyakikola ki byeyakikolera ekitegeeza yatukakasa nti wano wetukoze ki. Muno muyinza kuba nga mulimu ne bambeka nga babagamba nti bogedde bino mubagambe tetulina wakukola ki tugenda kutwala eddoboozi ne pulezidenti aduula ensuubira ne bannamawulire bajja mugamba. Nandibadde nsaba gavumenti tinwankubadde nti batekiniko bagirimba newaayo ettaka neeriwo abantu abatono gavumenti edire etunule embeera y'omuntu wa bulijjo wagenda okubeera. Bataata baffe kwe bakulidde bajjajja ffe kwe bawangaalidde abazzukulu ffena tuli kuno naye okutugoba county forest. Omubaka wa pulezidenti Mubende Mary Baguma asabye abatuuze mu kitundu kino okubeera abakakamu balina okulemesa nteekateeka eza gavumenti. Twogeddeko n'omubaka Mbwateka mu kusimu n'atubuulira nga bwe yateekayo okusaba kwe eri ekitongole ky'ebibira okusobola okusima emiti nga yoba hekitaaya 63. Ekyavuddeyo kiri nti gavumenti bwe yamala otuwa netukakasa okusimba emiti twalinda netulage wa gye tugenda okusimba n'essaawa zino sijja kulima nti baabadde okundaga nti gwe Mbwateka mw'ogenda kusimba wano oba omulala simbe wali. Akulira ebira mu kitundu kino mu Bukiifa Robert mukwaya munne Bukedde TV kusimu atubulidde nga bamaze okwerula empenda ez'ekibira kino ekiwezaako obunene bwa hekitaaya 12,058. But we wanted them to leave Barusa. Wajja kuyita Rukika Enora tutesee ebbanga tugenda kuba batuuse kuva mu forest. Musa Kabogoza yakusakidde Green ku Bukedde TV. Tibakolimirwe!